Waneno naze sawanya waluwo mu muvubuka weyo wafe kasanda era najja ko naye akagerike najja ko mirundi ebiri bono bude sola manya wa party ya nyumba wabade yapangisa yakuleta wapangisa nenga ye eri yeyo olusozi olwo lwakasasiro kati olufuso olusozi kati esawa zino olusozi kube nyumba ziri ziri wansi futi nga 10 era chinza twala kujukira we yakuleta si sola kujukira kubanzi jukira chimuli no kubo nenga we wafe kasanda nasoma ko naye esomero baliita kya Masansa Primary School esimu boji kubi esimu made sijima vula tubade tuli kumpi ne stage yabwe ne yafe je tukolera tuvugira kalero ete muna mula bako ekitufu sijja kulima sina bana kumanya kubaka dikigera twa kumpi na kunganya okumaliriza awantu awo manyiki munti we wafe kasanda nasoma ko naye era ensonga lwaki naze sawa nya soko mwogera amanyi abe kasanda abali kubukedde nabo bategeere bamuyita mukuye John akalo chama sansa binikila bili bitundu bibili kasa chama sansa binikila mukuye John nawo oli mukwano kwa mukuye seri mukwano kwa jangu yasinze nsula ku mpempe wano mu area wali waguru kalina ziri Ziri ezikyawonyeewo wakyengulu awo onosulawo lwale tujja osulawo olovyoviasire kubanga tetulina we tugendagenda naye tujja kufuna enteekateeka okulaba nga tukola ki nga tugenda kubanga bagamba kino kiringa kiri atabaala lwaki ndaba nga ekintu kiri kumpi abula okugyako ekintu kimu bongere bazikole ki bajjewo ebisasiro kubanga wali wonna zibadde nyumba kyekisinga obukulu awali wonna bongere bazikulewaawo wonna wonna okwetoloola wonna wonna bongere bazikulewaawo wonna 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 zibadde nyumba awo wonna kyekisinga obukulu naye nga ffe ewaffe eri gye tusula waggulu tajja kutuuka naye nga wano bongere bazikulewo wakyaliwo ennyumba nyingi nnyo zibadde awo nga ziringa 10 nga 3 kyekyo njagala kumaliriza nono amanya mpita MCO faano nyini mu Lusanja ngati ndi mutuuze era ekirala amanyi nalimba yesuzeeko eno era ngenyina yesuzeeko ate bane mukama atusaasire era bonna bafiiddwako abantu baabwe kitalo nnyo kitalo ddala enjegeni etukuddeko onako olwaleero era nkubiriza abakulembeze buli omu kyayina fuba okulaba nga abantu bano ebintu byabwe bigenze era fuba okulaba nga koyina konna tokateekamu byabufuzi tokateekamu bya politics tukusaba kintu kimu tubasaba kintu kimu abakulembeze baffe abantu bano mufune nti bagenda okwebeka ebyokwebakako buli kimu ebyokulya njagala kwebaza Frank Ssentongo obwedda ali ku kamera eno kamaweje waliwo omusajja bamuyita Shakur musajja mvuzi wa booda obwedda yatuliko yatukongoja mujje muyite wano booda neemuseererako abadde atukubye n'ekigo naye ng'afuba okulaba nga tutukaano era tugenda kubanga bingi mu bifuna mawulire gaffe agabutikidde mu gatali konfufu ku ssaawa 4 ate era n'olunaku olw'enkya zijja genda okwera essaawa 3 ez'okumakya tujja kubanga tuuse mu kifo kino sayidi eno iwe bajjanjabira bannaffe abafunye obuzibu obwedda n'abafu we batuusiza njagala kuzzaayo mu studio Dennis webalenyo webalire ddala Fred Nsereko Rose Kigongo Salongo Richard Kayira mwebalenyo mwenna be tukoze nabo ku lw'enteekateeka eno Paulo Mayinja ate mu mulinde ttiimu Kabiriti ku ssaawa 4 ez'ekiro ye yasoosewo wano mwebalenyo mwebalire ddala sigala ku Bukedde TV ne programu zaffe zonna.